Okay, program Zula Amazima, wana kuchana ya fea Zula Amazima Express. But ya tubatu ingi dauna tira. Mbele wama rukakatha the unbogable guy, the gay, the chumamondi bata. Nga tuwela na mteso kola Derek, mwena mwena. Na batula wa mwena mwena mbeba za nyo. Otherwise, yasina wangina wala soka kutumi lako. Bantu wa ina uchibu YouTube ulela wanda. Bantu nga ba Ibra. Bantu nga ba SB4. Bani bani muko za chama nyo baganda wangimba. Tumideko nyo. Na enze ndi mwela mbanyo mpala mpa. Na enze kwa mwala mpa banangi. Sima nyo na kumanya. Otherwise, matumideko nyo. Intro ndako nja baga. Menso nga luache chonjo kede chino. Njaga deja siko na kubu konyi. Mteso kona simulule mpapuka. Kona ko just the chicken. Okay, so mbagala nyo mbagala dalaba Ibrahim na byo nayo ne mbaganda bange ku if the more you plan the downfall of someone, bulo planning a downfall yo muntu, at sometimes you make that person more successful. Ntebi sere bisinga ebanga lyo malango planning okusula omuntu limale nga ozimbe ekintu kyo. Otherwise, buli muntu yenna ku nsi Katonda yamuteekerako ku nsi nga ina purpose. Ejo nchidamu kunsi kuno buli muntu yamukatonda yamuteka ko nga ina purpose. So o chiva joli omuntu okwezula purpose yo chechi ochegera gwo olwanyisa purpose yo muntu omulala munsi muno kitegezo jja kumala buntu obudde bungi ngo olwanyisa purpose yo muntu dani gwo okwezula. So baganda ba SB form kutumide ko nyo ne Ibrahim. Ibrahim alikwe wolo koso Sera bajita bacha. Enyika. Amaziga? Aye. Amaziga. Aye, kuna mbiru stela. Namu stela. Mwana wana matumidoko nyo. Walo flashlighti. Namu matumidoko nyo. Ntimu wale kubanga muka kalabia. Otherwise, bagame mwongeremu. Mwongeremu nyoka supu. Mwongeremu nyoka supu munonde. Yela mudemu munonde, dino nde number one. Kati. It was just a bayina wenja gande nyo kutumila wenja. SB for muganda wange ye dirange ye mzukuru wankari kutumide konyo muganda wange kwa gala nyo kwa gala ndala Ibura kwa gala nyo kakalamu kwa gala nyo na wasigande mwena mwena mba gala nyo mwema likuwanga mweleze guanga. Otherwise mchari umaru kakata the unbogable guy, the guy that you mama hondi about. So abatabali Oman, abatabali Abdabi, abatabali Kata. Mbade nera videga sinama tuka aitake ulumbu ye gai wange lumbuye, lumbuye kwa gala nyo mugondo wange lumbuye oyu. Lumbuye sabula tugende baba. Sabula tugende lumbuye. Na wino goyampa, abantu ba YouTube, abakolera government, inga wachaza haba sawu. Era mwegende leze nyo lumbuye, muganda wangoyo taina information jaleta ngafu. Taina information jayo. Geda ngafu nze mbabu ulira, mwizo kune kwa sachirala. Na hiyo mbuye yampa wino ku YouTube zinengeri jibante jibazi sense demu abasaba ganda. Haina YouTube bili zeyo gera ko abantu babili. Neza honda mbabuli. So mbuye mkutumide kwa nyunga na information gundi ya vitu ya navyo ngamba mganda ngembi uliriza. Era nokwe kumako na mkukola ngabo ngamba. Ata weba likuwa mwanzikiriza mulu mganda angilu mbuye na inkuwa gara nyunga mganda anga. I just pray may God protect you wherever you are until we meet again. Until we see each other again. Na he era si banda ngesina chenjo gede chivika. Kwa so vila era chemunjenjo gede. Ate mwabagaya atete mungja kuchitu wala atende na umaru ya yo gede chino. Because kakati mwini. Wanyi kati government ya tandeba informa mu YouTube wabanyi. Nagambe babu salimu. Andange siwanyi nakumanya mungja kunu wanyisa ate mfune vizu ya were. Niza nwanyisa ya fune vizu. Nwanyisa noda yu wakanga akana kwa KCC. Atendo yu. Nwanyisa ogendo kuda ye wakanga ata omukazi wa mkazi wa badazara wa kugamba abuza emyezi musamba atenga badai ne emyezi mwenda kati no oja kumva kweka nja balu myo mutwe paka last
Rabadaba style. Rabadaba style. This is just Rabadaba. Rabadaba style. Rabadaba style. Je tugenda baku bila ngenda balu myo mutwe. Ngenda balu myo mutwe ate sijja kolera musawu wa mugumu agala akolere. Sijja kolera mukazi wa moyo gwe mwagala ankolere. Ate ngenda balu myo mutwe paka last. Alaza having said that abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, abantu bali Jordan, abantu bali Kuwait, abantu bali Bahrain, abantu bali Turkey. Lumbia, once again I say hi to you. Abantu mwene mwene wherever you watch us from Bagala Nyumbagala dala. Aha ne Edimezaya wewe wale kumku bila kusimu mganda wange. Hei nkwa gala nyo. Edimezaya wherever you are, I love you so much. Wewe wale kumpa wale. Na bantu mpa yene njo gila kuna go. Edimezaya na hei nkwa gala nyo mganda wange. Wewe wale kuma na mkwa saganya emilimu AJ Njaulo. Otherwise today we are here again. We have a case. We are following up ngapo tichikola bulijo. To in a case it's a bit a family issue. So ngenda kubanga tujikuwa saganya bulungi nyo. Tulabe na yoba tujituka ku nsoloboto. Wale chigambo china ize chipia. Bachita ensoloboto. So I don't know where should I start from. We are going to follow that up. And I think kansokere. Sokere kwa no kansokere wengena. Maha. Jeva leko mkwa. Kale sewa. Nage jeva leko sewa. Amanya. Nza kasifa nagawa. We kasifa? Nagawa. Mm. Okay. Kanzile kwa ili akaka. Jeva leko mkwa. Jeva leko. Amanya gogwa. Mpani. Okay. Ani, kanzile wali jeva leko mkwa. Kale sewa. Mm. Kale. Mama gwa amanya gogwa. Amanya kwa natukunda Sharon. Okay. Kabraza na yukutumi ndeko. Olibulonji? Yeah. Olibulonji. Mama, nga tuta andika, bano bayita otya bano? Gwe kambuze gwo bano bayita otya? Bano bana bange. Bano bana bo. Atono muyita otya? Oyo muyita senga wa bana. Oyo senga wa bana? Yesebo. Kati njagala kubuza mama. Kati kasokera ku senga. Senga, ani yampisa kumwena? Because it's already mumanyi, na ye kulwa rekodi ya fe, njagala kubuza kumwena ani yampisa? Senga azo nakuise. Go wampisa? Yes, sir. Okay, senga buzibuchi? Echa kuhisi za, obuzibu wabuli wana makago mwana angeka sato se. Nina mwanyi nazo yafa. Na yalia ino mkazi. Mkazi yote ya zaalami. Na henga mtabani wa angoyu. Yalia wasizo mkazi na mzade mwabana babili edabebo. Kati mutabani wange mwanyi naze bwafa, mutabani ne tumulonda, okusikira nga tumanyi nti yajja okusobola famire yaffe. Kikulu tuli bangi, naye abasinga baagaanyi tebaagala kutuuka wano. Lwaki abasinga obungi? Because mwangambye muli bameka? Tuli abaana balinga mu 12, naye nga abasinga tebaagala kujja obuzibu obubeera waka wano. Lwaki? Waliwo omukyalo oyo mwanyi naze gwe yaleka. Yatufuukira ekirala, yatufuukira engolo. Tugani maso. Mwala wange. Nabadde ndiawo nga mpita. Nga basenga. Kino kimpitiriddeko. Namuddamu mwana wange. Nze byammwe nabikola ki? Nabikoowa. Naye olw'obuvunaanyizibwa. Nabadde nnyina kusituka kukola ki? Kujja. Naye nga tugezezzaako enfunda nnyingi. Naye nga ebiri awaka wano. Era abasinga wano awaka famire. Nga famire. Yaddukawo. Lwa mukyalo oyo. Kakati ngomwana yalekawo omukazi na agenda mu makaga kitawo omukazi gwe yalekawo omukazi gwe yalekawo teyazaala. Kambuze njagala tugende mpola abantu abatulaba batutegeere bulungi nnyo. Eyafa omugenzi yali brother wo mwanyinaze yali mwanyoko ye yali mukulu wo oba ye yali mukulu wa yali mukulu wo yesebo bwe yafa yali yazaala abana era bangi bameka. Balinga bali mu 8 mwendo awo balona balabu simanyi naye nga bannaabwe bangamba nti gye bali kati bwafa mama w'abaana abo waali oba aliwa njagala nyo tugende mpola because abantu batutegere mwana w'abaana abo aba abaliwo mama waabwe yafa mama yaabwe yafa ne then
mwenye kuna alioka awasa. Na alioka awasa. Mkazi omulala. Mkazi omulala. Mkazi omulala teyazala. Teyazala. Atenga yamala webanga dene. Teyazala. Teyazala. Deni mwenye kuna afa. Mwenye nazina afa. Mm-hmm. Tugene mazo. Kakati waluo omucharo yobu afa mkazi wange. Mwenye kubu afa. Oyo mkazi wange mwana guyareka unga omugalanda. Na yazimba kumpi. Na kuchibanja kia mwenye. Bawabanu. Bawabanu. Bawoyo. Kakati kwekuwa soyo. Na areto yo mkazi na amuteka waka. Kati oli Sezara agenda okufa Sezara wonu ngono mwali maka atenga amazo kuwasa yo mkazi atazala nga Sezara yawasa da step mugun step mother wabano kakati netugamba mwana ono yajja okusobola okutambuza ebiki ebyobugagga mwanyinaze yayina kasente era yayina ebyobugagga nga biki yayina amataka yayina ente yayina zikalina mu Kampala eyo nga byonna byonna binambuza nga bikoze eki nga bitegeera bulungi naye kati bwe yawasa oyo mukyala omwana na mwanyinaze n'amala n'afa kati bwe yafa omwana omulenzi gwe twalondanga omusika agenda tubeererawo mu famire ate n'amala n'akuba enkyukira n'agenda ewa maama we. Chucho tegeza na wakube nchukira na agenda. Wakube nchukira jetutegeza. Tika tutuwa gendo kulingiza. Tuwa soka na tumugamba kona ye gundi. Mga mwala andete dama robozi. Ntimunage msenga. Mutabani wo. Wakata chabela wo. Abereli wa mama. Na wetumuwe mele tajiria. Obwana wetuko mawatu bogori ya bogorezi. Obwana abukuba. Atusamba samba. Wanono kusura utachasura wo. Sebo omwana wabako gendo utachasura wo. Chiche chibachidirira. Mwecho obo chitunulia mwe bibiri chiche chibachidirira nenu anako lutaro nebunema nenyenda anga yeri okubudirira omwana omulenzi apita senga ngavuma buvumi apemula buwe muzi tagala kutuyingirira gwe kakazi gwe tufote tukumanyi nokunegana sebo na negana kati nga nzirira muwala wange nga mugumya agumyanga mugamba kola ki tula ebintu bijja bikola ki tujja bimaliriza sebo mukama wange wetulabye nga ebintu bituremeredde n'abaana tebakyalina buyambi kwe kujja otuyambe mwezi ensonga senga njagala nnyo tugende otubuulire ogambye nti no mwanyoko okutuuka okufa ayinayo abaana abalala abaana abalala abamwanyoko baliwa abaana abalala basaasaana abalala bali eyo mu bivuga abalala bali mitiyana wano tebakyasobola kuddawo olw'embeera y'omukyala n'omwami oli lwaki ati abaine muganda wabwe yabesamba baya bakola muganda wabwe yabesamba tacha yagala kumanya wabula ebintu byonna byebyekikabyo n'ebyobusikabyo na yabyeddiza bitwamuteeka muti abeerenga alabirira banne abantu abwe baba bazze abafeeko naye ekitakyasoboka ono gwe mwogerako omusika mwagambye mweta Joshua bamwita Joshua. Ugwe mwogerako yo Joshua. Mwana ye mugalanda. Because nzora de sto mbambi manyi. Ye mugalanda. Naye mbanjagala ne bano ba following up to be on the same page. Ye mugalanda. Mwasinzira ku kyo kulondo mugalanda. Ntino yabe obusika. Anti wa mugalanda oyo. Mwanyi nazo twalinga tunyumyanga zo nzizo okumulaba obulwadde. Tata wabwe. Tata wabwe. Yangambanga. Senga. Abaana abo balaba nti nayo onteerangako omwana wange omuggalanda yajja okusobola okuuma bannaabwe nammwe okubatwalanga ensonga nga mmwe basenga naye abasigadde balimu akamagufu balimu akantu akagundigundi naye enzoyo gwe nkoze ki senga bw'olabanga kikulemeredde nga omulaba omwana omulenzi akyusizaamu oli waddembe okunoonya omwana omuki omulala naye nange nendaba nti omwana gwe yandaga ye muki naye ati kati yatufuukira ensonga senga nga nkyali ku ggwe nga sinabagenda eri maama w'abaana omuntu ono stepmother oba mulamu wo ali mu makakati muzeeyi nga tannafa enkolega naye ne bano abaana abalala bano beyasanga mu maka because yabasanga baana bakulu yali etya teyali nnungi era yali abayisiza ddala bubi nga n'abaana tebakyajja waka nga tebakyali nnyawo na Joshua mwali Joshua anti tomanyi nti ye yali ku lusalosalo kumpi ku kibanja kye kimu yali amusaliddeko akapaati ng'azimbyewo ennyumba mwe yawasiza mwana muwala oyo kati era ennyumba yeno mwetuli kati nze kyembuuza kati Joshua ye enkolegana ye ne stepmother nga muzeeyi tannafa yali etya baali tebakwatagana baali tebakwatagana naye bw'amala okufa ne tumuteeka mu busika n'ebintu ndowooza omukyala oli n'agamba nti bwe nte omwana ono
ebintu ebyobusika bino byonna byonna bikola ki bigenda yalina n'afuba kulaba nga amusika amukola ki muzeeyi okufa yafa ki yafa muno obulwadde bwaffe obuliwo gundi eno sirimu kakati gwe bwebanga muzeeyi yafa sirimu ne Joswa ng'omulaba ng'asemberedde ata ali ne maama we otosobola okulowooza nno ne Joswa akirabika aba mulwadde ne Joswa aba mulwadde naye lwakuba nti nno omwana twamulabula n'akola ki n'agaana nange n'avuma n'apemula wemula n'agamba nti wemba njagala nanga ngatteko kakati gwe ateka ti olwaki oba oyagala amusemberi ata agira addeeri mukazi w'oli mukazi w'oli anti era twagenda okukiggukamu nti nno Joswa ali ku maama we nga n'omukyala alabika bulwadde nga yabumusiiga dda kati kambuze gwe maama gwe wali wekebeza onansonyiwa because saagala nnyo okulaga stigmatized maama gwe wali wekebezako tewekebezangako okay saagala bigenda mwebe saagala ku stigmatizing abantu naye nga god saagala ku stigmatizing because waliwo issues eziba very sensitive nga saagala zigenda munyata abantu okulaba nti no I quit saagala so endwadde yo side y'obulwadde mu maama tujjira tugiteeke ebbali because saagala nnyo okulaba nga ayogera ku muzeeyi saagala nnyo okungaalaga muno yogera ku muzeeyi kakati senga njagala kubuuza kakati mwe bwe mmala okukizuula ekyo mwayitako oko famire okogundi okutuulako mu famire twagiyita yagaana okujja olw'obuzibu bw'awaka nga ono munnabwe ge twalonda ng'omusika takyayagala kutunula takyayagala kumanya famire kyeki amanyi oli omu mukazi maama we era kati ndowooza mukazi we maama we bwe bakwataganya ebintu byabwe kuba n'ebyobugaga ebisinga beegase n'oyo omukazi ne babitunda kakati mwe mukiraba mutya mutamula abantu nno kiba kya bulabe nnyo ogwo okusigala nga musindika mwana muwala ono ogenda eri ate ng'olwedde mukimanyi nti nno Joswa ayinza okuba nga mulwadde tukiraba naye ngera twagenda okukimanya nga na just okiba nga kiba kyaliwo kakati maama mwatulako mu ne famire mukikala famire yagaana okujja era nakati nabayise baagambye tebasobola kusala kuba okujja eno baakoowa era kiteekwa okuba nga oyo maama we mukazi we ayina kye yakolamu wakati awo famire n'abaana mwe muzeeyi omuganda omwanyi ko ng'akyaliwo enkoleganayo ne mulamu wo yali etya nga ne mulamu wange omugole yali era nga kale twalinga mutya mulamu gye ndi gye n'ojja kakyayi n'akakuwa naye ngaera tetulina nkolagana y'amaanyi eri awo nnyonnyo eri awo kati bwe mwagala mbayambe ntya gwe senga nga gwe kati oyagala nze kye njagala okunnyamba mwana kukomawo mu maka ga mwana ave mu maka ga kitaawe adde mu maka ge ayambe omukazi ffe twagala buyambi bw'abaana kyetwagala kyokka tetulina kyetwagala ku Joswa kambuze ani wagambye natukunda Nakunda Sharon. Nakunda Sharon. Njagala ku. Sikudeko kebaka kakati. Muleke yebake. Mwabanga yagala kwebaka muleke. Sharon. Bwe sawa zino kiki kyoyagala. Nze kyenkuyitidde omumalo. Oyambye abantu bangi. Naye nze mvadde njagala onyambe. Njagala omusajja akomewo alabirira abaana be. Kubanga sikyamusobola. Ebintu byonna mu nyumba yajjamu n'atwalira omukazi oli. Omukazi mulogo n'okundogandoga abaana bange basula bakaaba abaana basula bakaaba nange mwennyini nina ebirwadde ebinnuma nze omusajja oyo njagala alabirira abaana be sikyamwagala nga nze omuntu naye njagala akomewo alabirira abaana be atandike kumpa obuyambi kubanga mpulira nkooye omukazi anfuma ansindikira ajja n'atuma abantu bajje banfume bwe musingana mukubo nga ngenda mu katale anfuma abaana bange bwe basingana abavuma Nduhire tinchi mubasa ajja alabirira abaana be awa abaana be obuyambi nze sikyamusobola kati kambuze kakati bwoyagala ajja alabirira abaana lwaki oyagala ajje wano alabirire wano osobola balabirira ng'ali eri asobola okubalabirira ng'ali eri ahabwokuba nanye hatiya nimpulira nimukina ayinza okuba nga yafuna obulwadde abundeetere abaana bange anaana abalabirira nga nfudde nze bw'anaasalawo nambe obuyambi bw'abaana n'okw anaasigalayo sirina buzibu njagala obuyambi ogwogezezaako oko senga nga temunabagenda wala mugezezaako oko okutya taata like
Yatuka no kungamba, nise nazula mono, mchimanyi mteche nazula mori nga mono techirini. Mumama we. Mumama we. Ngabwa kugamba. Ngabwa ngamba zisenga we. Ulaba ya ngamba tuwa baya kala na ahisa no kunga tako kukoli mulamu wangi. Newe senga na kwa sisa. Senga nanga na pasi za hawa. Mwana yape mula. Kati. Kati papa ganda mpuranga sometimes wendaba mawuje bwega tyo mpuranga look at the kids ne pranga nange njagala kaba abana babo nabona you know asade campus pose gwani okay kakati uko njagala kubuza mugenyi kati goyagala daddy njagala daddy aje njagala daddy akomeo lwaji to yagala akomeo apisa bubu abayisa bubu Atenga yemu kati temwagala kuyambi mwala dadi abayamba ati atenga te temwagala je. Twagala tubuyana atumawaka. Kati ze kambuze. Mwayogedde konti nno ani? Omusajja Joshua. Yali Ibura n'akyusa erinnya n'afuuka Joshua n'ava mu ddiini because omukazi amugambye nti n'akole ki ave mu busiraamu nakyo kyabadde kituufu omukazi yamugamba ave mu busiraamu kati ate tawuli amanyi agange nze kasifa nnaga wana yate ye kyogola n'omwana ye ani agwa Firdaus Firdaus so kati ye Joshua yejjake ya Ibura kachokola nao buzabuzibwa nomuita Ibura Joshua kubanga kuva nedda tumanyi Ibura kakati ate ne lya Joshua tulifunye bukulu nga nekitawa amaze kufa nga mukazi amugambye nti nakyusa era wali nkugambe baleeta amekipaga biyo gasingana gateredde n'obusiraamu yabuvaamu Kati buno bwana obuyagamba busiramu yetabumanyi eyamanye ndo ye kati buno tabumanyi yatukana okungamba nti ono bwana ono naye mugwenyina muto asobola okuzaala obwe emirambo gy'obwana gye mutubuulira tetufata tusagala kumanya bwe ani nyabo bawo wali ogezezaako gwolowooza kiki ekyamusigula okuva wano ewaka simanyi kiki ekyamusigula kubanga titwayomba titwalwana Wabula yangambanga ngo agenze kukuuma bya busika. N'abanga agenda yasooka ng'agenda ng'adda. Gwe yamala n'agendera ddala nga sikyamulabako. N'obuyambi nga takyatuwa abaana leba bwe bafaanana. Daba enviiri sirina yadde abaana basula enjala. Kati abaana basula enjala ate nga singa lwaki okkiriza abaana ne basula enjala galoli. Muwaayo kye mba nsobodde. Muwaayo kye mba nkutteko muwala sikakuwa kwe mba nsobodde okuwa n'oliisa abaana. Naye nakabate kamala obw'olumu kuba nange nyina famire. Naye muwe olw'okuba mwanyinaze abaana oluusi ajjakaaba sengola yo situlina kyakulya. Kemba nakoba kakiro kakawunga nenkabuzaamu nagenda afumbira abaana nange nenfumbira. Kakati gwe kiki ky'osinga oyagala omusajja akomewo wano? Nze nyina njagadde omusajja alabirira abaana bampa obuyambi kubanga eyo gye yagenda. N'omukazi mwennyina ajja kutandika kubanga yatandika dolwedde okutuloga ndogera abaana asigaza omukazi akulogo bagwe nawo yagala kweruguza kuteeka bigambo nini n'ebirwadde byenfuna ate mwennyini ye yangambanga nangambanga nze nja kulaba nangamba era ye yasomoka lwera sijja kumusobola era simanyi gye yava simanyi famire ki gy'ava era nja kugafunanagamba yagengeryagafuluma sebo anti waze tuyamba oyo omukazi gwe mwogerako mumanyi bulungi eri ku bukojje ewaffe twawula kibanja naye si bantu bangu mumanyi bulungi nnyo omukyalo oyo mwannyinaze bwe yali agenda okwasa era twagenda ffenna okumwanjula oyo omukyalo naye twawula kibanja naye si bangu era erudda sinenya mwana wange ye yamugetaageta atakyalimu wadde omulamu ogw'e mwanyi oyinza okuluma ku mwanyi oludda nga omugundi teguliimu erudda naye kati ye mwana wange oyo
Temuli ya mbunza mbunza ndeta. Mbade nchavuza mwana mwala guwa kaka sote antino yu mkazi ya kuloga. O mkazi ya ngamba. Nga bwembanga ntambula uzi natuka ekiseera abaana nga bwenda babatandise okukaba nga ngenda yonze nga amanyi nti mama waffe nga simanyi nti yakyuka n'afuuka mujja wange naye bwe nagenda omulundi gumu nintuka nimubuuza mbadde mbuuzako ku Joso oba waali wano omukazi n'angamba mwesonyiwe Joso amuveeko takyali bba wange era bwe nagenda mu maaso nga ngenda mu maka ge ajja kunkola ekintu kubanga yasomoka lwera nze simumanyi simanyi gye yava era sijja kumusobola era makanja gafuluma abaana mbalekewo. Kati ze kyembuza Joshua otwalako ebbanga kingi otomulabye. Joshua kati takyaddira ddala wano. Takyaddira ddala wano yali ajja n'amala n'agendera ddala. Olunaku lwe nagendayo okumubuuza omukazi n'anvuma ebyo byonna. Joshua tiyadda wano taddangako wano. Kati mama. Ogambye tino mwanyo kwa kufamu yalinaka itaka mataka genja wuyo. Wachite musalako, ne mumuli na atandikira watilisi mumuli mchalo. Na alima, na ne mula awantino embere telera. Anti, okutunde take, okutunde vyo buga kate tugani. Okusalako ne mumu. Okusalako ne mumu. Mwengabe chika ne musalao ne mumu. Ewe chicha tute meseza. Watubanga tusazeko, chiba chaga langa tu. Tuli family kubanga kati omuntu omusobola kuteeka koji bakubuza bakubuza abana abana ange ebiwandiko ebikwata ku byamugaga byamugenzi ebiwandiko byamugaga Joshua yabina lwaki ati kitawe byonna yabimulekera yabimu ngomusika era byonna forwagi na tujja yeri yatubikuba Joshua n'alikoleka kandi muroza bikyaliwo tetumanyi kubatu alifagala tutunde kakantu naye abantu gamba bagala ki family ate kita kya soboka family kola ki lwaki family tesoboka tesoboka tesobola kujjana Joshua kya bakola kya soboka ba family kutuuka era we bajja basibira wange ate pe tukya sobola ku kusala kuba kuveno kugenda wa Joshua ayinza nokuba temebiso yagamba yeta kya gala kumanya akubanga ali no mukyala mama we ayi itanga mama we nache tukuyitiyo tuyambe kubanga tuyise mu bingi tugenze mu babukiiko tugenze mu makoti tugenze ewa naye ebintu biremye tusaba taata otuyambe otera okuyamba abantu bangi naye twagala tuyambe kati kambuze mwana mwana gwe ogira n'ovaako wano n'ogera n'olaba taata eri lwaki togendayo ajja mpa kubirayo bambi ati mulwaki muba mutyo ba kugenda n'omugamba no taata twagala kulaba takkiriza kati oli yoli omukazi oli naye mumulabako mwogerako naye temumulaba lwaki temugenda n omulaba oba maama yakugamba no mumukyawo maama oyo yakugamba nedda mwe mwamukyawo bukyayi nga mmwe lwaki Watayagala mama? Mbambi. Ono mulwadde? Nge muganda mulwadde? Ono mulwadde. Kiki ekimuluma sokola? Omusujja gumuluma. Tanafuna yadde kugambala. Katuja mwagambye ko taata we tuno mwana mulwadde. Tukuba essimu tazikwata. Ate tusobola kugendayo mu maka g'omukazi oli. Singa. Kimulwaki temuyiya yokosera omwana oyo namutwala mu ddwaliro. Era tumugulirayo bukerenda era webunaaba bugaanye tujja kumutwala mu ddwaliro. Lwakuba tubali tukyamuwako ku makerenda n'ebiragala ebigandaganda. Oli yafuuka nsolo tukyayina tumutandikira nti omwana mulwadde abuyita bulambo. Maama, ani nyabo, gwe Joshua okolega nayo naye baddeeta, mbadde muli bulungi waka wano? Twali bulungi. Kari tuina kuzibu wana. Na ye okuva muze yulo ya faa. Nibamu sikisa, nibamu fula ngoo musika. Ebintu byatandika kuchuka. We atandika okunga ambangu agenze kuma bya busika. Ebi busika wabikuma bakia bayi. Nga no kusula nga asula yo. Katika muze, ebi busika wabikuma ino sula yo. Ato sula yo. Senga ebi busika mbade manjibi ntuibera o. Tewieta agamu agenda. Mwana nga mwana nafe ya tusobera.
Ate no kumanga byobusika era na mubuza ebyobusika babikume misana ne ekiro. Kati kambuze mu byobusika bya bamuwa muzeyi amulamira mu mukazi. Oyinzo kwa na iba musikiza na mugambo yino. Munanga simanyi na yenga sachi mu. Mwasa mwasa medami. Oba ko kitufu abayinzo kuba byobusika yewe. Era nage natuka. Acha kuma byobusika pa. Nage natuka kasera ne mubuza bwe yali akus yali akulamira yakulamira no mukazi. Nagamba sengo ali musirisiri toyina magezi. Biongamba sibitegeera. Yesu aba Yesu anga mukomeyo busika boy. Kume cho busika. So nze nange na kumuza. Ne mukama ma, ne mama na yewe wa mukuma na yeye ne byo busika ne byonna ne bya tata byonna wabitwalira mu. Byonna bintu ne omukazi ya mukuwa. Yangamba twale byo busirubwa be wa mwe. Ne okanze nange munango ba busirubwa be wa mwe. Na woli musiru. Naganza sita ina chikanza, sita ina bichinza, senga sikumanyi. Bobo ya gara agendo zungireli, nao bufumbo bubo bwa kulema. Rachi bwa kulema, bobo ya gara nawe janguru kuzeko. Nae na ya gara agenda kuzeko? Nangani na msaguli ya msaguli zinga, sinu wecha kukula. Okay, program zula mazima wano kuchere ya fayazula mazima express we are going to see. Tugende kwa tulabe, inga watu chikola bulijo tulabe, Joshua, Joshua na yali bula. Ibula. Yali ibula na afuka Joshua. Yena yena tugenda genda tumulabe kone yetu labe. Nga wotu kusawolo gonjula enso ngazino so. I will just break katini nyo tulabe. Walo kufa wano? Oba we waliwe mundaze? Yee. Yeah. We waliwe wadaje mundaga? Yee. Yeah. So si wala nyo? Si wala. Okay. Mwana wabena wanole ngena wali. Yee. Yeah. Si wala nyo. Katu wachi mwakiza Joshua na azimba kunyumba ye wakano kumpi na ye. Anati chitawe ya family sewo. Chitawe ya gendo kufa. Nga amulese. Mama ebintu mu nyumba muno Joshua yabitunze. Ebintu byona yabitwala atwala ko kimu ku kimu atwala ko kimu ku kimu. E kana ika sta cha kuleke ndo gu TV se gu flat screen. Ah, ya so kwala so kwala se byona. Gu flat screen. Se so, tagucha akola. Ah. Ya kuja mu nyumba. Ne bafule na jitwala ne kasola na akatwala. Ah. Banagi. Musa janga muzibu nyu. So ne yakayagwa ko tena. Da. I am going to go to the house. Tuongeleze kwa nangi, tulamutasi kwa nao ino kuleta kusengi. Tulamenga tutu alo mwano ya mwadu wale. Nenda kusonda. Nenda sonda, sinza kuta sonda. So, sonda njewa, nenda zila gawana. Nzi nenda zikuzwa. Nzi nenda zikuzwa. Nzi nenda watu waleza mpande ya domu. Siku wade kati. Nyongela nye domo zili ulikikeno uja kumpa. Nenda kuwa, nesika. Nenda kuwa yevi. Yevi, kwa msaje nangu walino luto uwerutio. Mera. Okay, program mama Zula mazima ku channel ya Fair Zula mazima express nge tugenda genda wali tulave tu ngano mwana yetu mtaro mbaro tulave then tugenda tulave Joshua Ibra tugenda tofa ko let's just break for a small commercial break then we shall come back. I'm not going to be able to do it. Come on, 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 come on,
kakeri wa mama. Oyagala kuda wa mama. Era wali kwani basi ya bagezi. Wa mama. Oyagala genda wa mama. Mama mwana agamba agala kuda yeye waka. Wanatayagala kale. Kale den ono. Ono baba ta kwale. Kakutole ye wa mama. Okola
Abana,
Mama, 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 Mama,
Watagera dit non, I never see. On a said, I never tell any chance. Zimbi, or who's a general of the Tokyo Tachina and Gallery to Fuman and Swan? Yeah, I'm going to go to the house.
kutunuli denene ngula necho kula. No le kama kago no je. Nagende wa mama we. No ganda busimanyi mama. Busimanyi wa ya. Kumanyo busimanyi. Otegera. Ono mkazi ane chi yali atu. Oyo ne hatawa wa. Oyo ne hatawa. Ono tiyaliwa. Matishabu ni cho. Echo chabuli cho. Ngo ngo mulumirino. Ebanga lyamaze na wonga tomulabira. Oberiko na wichem. Oberiko na wichem. Ojamukota. Mwendo wabere emyaka jona ndo muzala. Ya wabere emyaka araba wana. Sasa yo mwana emyaka imekaka tijaye. Mwana ne neko. Ne pulira ngo bwo mwe kuseko. Na yeye agenda kujuza toyo jako wakuzimba. Na yeye. Ngato ali wachiba chana na sanje. Ni natafuna. Wa mwanyo sasa. Wa kujuza toyo. Sasa wa mwanyo. Atika togenda kujuza toyo. Ngeme ya limu kujaka na kufuka. Mwana kama mwana na kufuka. Wanyo nge. Yo none. Yogera kwa ndani. Mwanafunzi yali atia. Ebi tu nene nene mnyumba yali achita wewe. Yogera kwa ndani. Bi nene nene bitunze omadi da lukazo okubanga lwe Yerusa. Katize kabuze ngwe Yesu. Ebi tu ngakwo musika. Wewe biri bye bakusikiza. Tewali chava wewe. Okakasa. Rwachi baganda bo. Bonna bonna be sambi Yesu. Ngati bachia, ngati basokala bachia makaka. Uluiso ngati bayina chibayinawo. Wabana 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 w
Gwe olumanyi.
Ono ye woku bile ya soka ya fono ye woku bile. Bano bona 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 family mfu. Wali musimu nyoto ina magezi. Bani yama. Kambulo gende. Gende mumakage ba mkugate kono. Mwepe Joshua. Mwekesa tu suwala. Ati suwalichi. Okunda kunyoko notandiko kwe suwala na ye. Suwalichi. Mwenyoko, luliko hoda nche nyoko. Hoda newala nyoku uzaibu uzonga mwala wa uli. Mwotuko kwenye angulila nyoko opo uli rotia. Si ya nzala choho manya. I'm going to go to the house. Tawali chingana kwega takuba alite wali mwana asobola kunga amanti ate mama ruacha ate mama kale ulile mbweno nimbwa bwa kagolichi kalina kuja nyabo muze ono mkazi yaliaza doko muze muno ndile ndile bia yalisoka bamuletanga mkazi mukatte naba mugamba mwalamu ko bani bani ngeno wa mugeno wa kuze kuze afunye mtu neke za na ono mkazi yana batukazana kama nyina kitanywe kifana no majinyo katikwaliza alagwe manje nafa akumanya okuja ko kumanya kunenda akora usonga na yetu kwa omusayo kuja ko gwekiza nenda akora donkanga kanga muliriza nafa Nkumanya bunjye nafa. Nkumanya bulungi nyo kwange kimwe. Nenda akora. Nkumanya. Naye musaje watuko. Ogenda kuli. Ogenda kuli no bwema bega obusigalide. Oba buli abulie. Katate gwe. Ya buli anda. Bikwati la kwa. Atolo ozali nda. Naye nakulumira kwa. Ya inakona. Ya buli anda. Mwacha kanga mwana. Mwacha choto kirokwenda na ifasi wa ngora. Naja kumazi na mwana. Ya buli anda wa mwana wa banda. Takya kuli. Nzungira wa mwanyi na zisizungira uwo. Yafa, gado zungira ku malalo. Erewa na au na na. Kaka ni kwa lwachi tori ku malalo, lwachi tofumbira malalo. Lwachi tawe na malalo.
Omugezi ya mulekera nyu nakulekera tino webakene mutabani we yande bawo nakulekera mutabani we nakulekera tino webakene mutabani we nakulekera webakene mutabani we nakulekera ewa kumasazalawo katika muze bwoba watawazala okitegeza to muziza abatanzira chiria kale ulile manga le omanya gwanga akutwale kumazi omanya gwanga lya osina kumaza tendo uyu oli muzere unyo de kwete chichi na amalwago nagali kuno kumutwe wa mama madema njogere nabantu abategera Naye kamba bulire nze sina bilala kati nze jambuza joso anga fanya odiro ogendo ogendo talika dio kulabira family aha nage kemba nsonga jemba denga kama lokweroza weroza nga ye family dia kati omwana wuli mulwadde basi zene oya mfade chitawi amuya manyita tata tata kama lokweroza amanyita tata oyo mwana aga weroza achi nga sibabo kati kwagando leta gomanyi omukato gomete kana wulo kasaba gato chawa kwati bwa tulata le gomanyi tia chawa kwati bwa ko chisa Mwele nyumba na yu ngeenda kubajamu. Ogena bajamu. Kubajamu kwa batu. Ngani. Ngobatu alawa. Ngobajamu kwa batu. Ngobatu alawa. Ngobatu alawa. Ngobatu alawa. Ngobatu alawa. Ngobatu alawa. Kubajamu kwa na nyini nyumba. Chitawaji ya kutawala watu ogende. Katikuwa kola akari. Ngono ba mjemu njwe. Ani. Ogena kola. Ono. Goa mula huu. Goa zimba huu. Ino huu. Goa wasono. Ono jaya kwa nilo hiyo. Mama, kakati go sawa zino mbabanga ta obumanyinga mama bowe gatotele mama nchimanyi si yanzala so kati gwa dubaka kulaganga mama oli wadde mokwe gatana yi ate goche kakati go mtu ukeyo ngakwe ya mliyanga chitayo ya kwe okolechi ne kakati sibuza kakati sibuza zende kakati kakati goa na kakati goa obuza ongezike zinaka jani yi ugenda nako obuza ne wano watuli tushobola okweba kakwa tuli mubi achika mudeyo Watenga tudai wa goba daye wamwe kubanga ono omusayi tuguina yatuzala naye atego ofukumula bigo juza Naze ngenda kudayo naye ateche mayi Omuntu kugamba omuntu kugamba bamugobe already yazala damu chika gumuno wano gwa muchiko okola wochi emyaka joto chaina choyongera ko chika oyagala wochi yandekawo mugenzi na kugamba nanku sibidde otaina vao atomchara kufa kuleta omugenzi natura kunsu ngamba bayo wanu wacha tisagande banwa jasura ku mulyango yalikole nyaji omchara yemiusa kabana kabana Mwaza chambuza, ono mzaji omgenzo ono guya niya soke dako kufumbiwa. Ate uwa. Ya wasa wa kazi. Ono mbuzo ono. Ono. Ono ya soka kufumba wano. Ya jie ya fumbiwa da. Katulachi tasola kuda yoje ya soke. Ya niya manya. Sina niya manya. Walani mamulete wa fumbiwa. Ate wa ominaze. Na chisimu ya wachi yora ni wachiteka kumoto. Walio mutanguli na kumoto. Walio mutanguli na kumoto. Walio mutanguli na kumoto. Sina ni kenda. Mwanya kuyandi pasiza. Ati ya kiyamanya, kiyamanya. Mbalu siwa na wakubiti kula kota kwa jake chisimu la mbalu. Mienda kola. Nekwe mfa wano nangomele na jendaga. Akugomele nenga wano mfudeo mgele mkolegi ya mungu. Kubi nitu vya mwanyo konono, lumiridu wachi. Lumiridu wachi nitu vya mwanyi nazi. Mienda kwa mwanyo. Mwanyo tuwala, gasi ya bulolo. Tuwafa tusigalamu na abana. Mwanyo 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 Program zula mazima wanakuchana ya fea zula mazima express Mwisa siu temuina na agenzi Anduma mtakamu Mwadee kwa mwadee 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 Kwa mwadee kwa mwadee Kwa mwadee kwa mwadee Senga Chicho ya gala tukole Kia njagala tukole Njagala Joshua Ayamba abana Aba wobu yambi Mwadee kwa sigala mikasasiro woli Basigala mikasasiro we Na yenga ayambi abana wumu kazi okuba obuyani kye gwenyabo gwejeso cha mwagala nze reka nkubulire kintu kiri kimu ono gwe ndoza jolowoza era sigenda kujitegenda kubera bwe nze kate bibya mbivudde ko ndi kubiyono byabuza kate bibuza mugende kwe kwatana kakasi ko mugende maso mugende uwo bagende nako ani gwenyabo
Kati jesu wakotula wati na vana wakotule rine mabona vana Mbwengo msajio mkulu utomutoli na magezi Nchimanyi siva angi Nchimanyi siva angi Wakachile yeka tingo wafuni oli mabona Wana kukame mbwengo Walwe balo wajiva tuleta kuluji Wachi wawane tukatu wawanya Noyo msajia Wachi wawane tukatu wawanya Walwe mitajisa Jesu wawane tukatu wawanya Kati ya kachuju kwa mkugame na vayoda Mbwengo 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 Oyogola boy. Lwaki wakirizo batu mama nyaa kana kana. Na bela mana mukazi. Mukazi na mama mizi. Yo sana bana watu wanamchika wanakuwa. Amanya. Lwaki wabaleta. Kuna ye which em. Kaliza buza. Which em. Kati gwe olowozo kwega. Mbuzanga chimanya tugenda genda na ye. Mbuzi za. Ugo kwega tane mama ugoloza tepa bisirani. Bisirani bitya. Ngubambe kati bien nina. Mbira bako. Olaba kuchi. Ebanga le mazeno ne banga ni. Bichi kati gwoza chete chichicho yongeze. Chichiche wewe ungeje kutana. Uko kakala kana nokuwa. Kutola watu na chikacho kati kwesambie. Baganda bubo naba kwesambie. Tewali na yagala kuja kutana. Yali ya bara nani umbieke uwe. Ani kuna nani umbieke uwe. Ya bato we ya. Ebi bidyo na kawo. Ebi bidyo ali mu bidyo. Ebi bidyo ali mu bidyo. Geno kole bidyo genene mala. Bachi tibabikuwa. Bachi tibabikuwa. Olwo senga sali nze babikuwa de. Bachi tibabikuwa. Ah senga babikuwa de nga sinze. Gwe mu basenga muzeti yakundaga. Wani sebo? Ne mageti yakunda. Ye bikulaga. Mubasenga bala lwachi kisima babu. Aka wali wali. Bonda bonda muzana yogende nabo bonda bonda yaga kusaba. Aba na wali wali tagwa. Mubasenga iyo. Mubaga mubaloga mubale message za tole message za. Ono. Iyali iyaloga mze iyo nugola bona. Mubuze. Wesonga lwachi mukani. Naloga mze. Mubuze be yali atuma abana bongo leta amanya. Ani wabatwala wandi. Nza cheche kero kubuza. Bobango no iyaloga mze lwachi baganda bongo. Ate mumze yali akwe kukolagu. Lwachi lwagambuza. Na ono. Atene no mama yali amwe kukola. Njejejagalo kubuza gwe. Nakendo kuchinonyezo kuchinonyeza ngo ono. Nono. Basechi. Gwe dagala lye kutawanya. Gwe njagala kubuza gwe. Gwachi baganda bo ne banyoko bona bakwesambye batabanga tabagala kuuda. Bana ne chitufu ekyabano kulinya wano. Bano baine kwatagana ate bakimanye bebatane mzee. Okimanye tuno bona bona bakwesambye bamanye tuno olimu olimuloge. Gwe bona bona batyano kubuza. Bakugambye bakugambye. Ya ataloga amanya ati anti baloga. Nze okubuza. Mwabataloga amanya mwamanya mwamanya. Oli. Oli babo yabawereza. Nenda kana byabawereza libale message okulinya. Ochina ko wino. Mwamanya muti ati tuloga mwabata. Yeso kama wangi. Ebikolwa bya mwe bya bikutulaga anti mwe. Bikolwa bya mwe. Nakugambye gwe. Ne werera tamuzeyi we mwamutawali. Temwega tane ba ne mmologa. Guno gwandisembayo. Kale gwandisembayo. Mutoswala kufanga waje mu familia yaba. Wakati ninge nimeka. Sina yenswala, zina fumbira omuntu omu yafa. Kakati ono mwagaza aki lwaki omuntu oyo yafumbira nafa, lwaki tovao. Mfawo ndage wanga bo yafa yafa. Atumina mwendo uzika mba ono yatamze. Ono yatamze ngulo sebo. Apo ni. Mwina mwendo uzika mba. Oye ya mbuze chambuze. Na chika chona chichimanya ye ya. Ono kwata gana na yo changanya. Chicha chiri wakati onaye. Nze chimuche nkugamba. Okay wakiriza datu no weba kana ye. Na yego toswala. Atin swaliti. Woroza muzayi wo ube magombe jali musanyu fujoni. Singa yanzitadde. Go mu ngeri kyo kusubira. Gwa bawanga singa yakuta ndago sazi woroza oli mulamu nyo. Kato subide ndi simulamu. Kato sazi no yogera nani? Sawa zino yogera nani? Gwe manga ni mfu oyogera nani? Kano kano kabuza. Nego tenye manya nani? Owo go mutegera bulungi. Nawe toyina. Aina aina mwine ngirimwe kobanye mwine ngirimwe kobanye kano kano kokave mwine ngirimwe kobanye kano kobanye kano kobanye kuyamba inze inze kubaba ne simwe bakugame tingudde ko buzibu mutabanyi mutabanyi olwachi yakugobe uwe katize chembu mala bogera ate bya mutabanyi bigira mutabanyi olwachi yakugobe katize kambuze nani chiche kugamba ebi gukuvere huo Otaniko kuninyiranga bulikasere wange. Chichi. Ewo yewa. Ewo yewa. Ewo tubadde yonga tuliyo. Awa muzeje tubadde ne mutugoba yewa muzeje. Kati wana tuli wani. Wana tuli wani.
Bano bateka ko mkono. Ono mkono gote guliko. Mbuzi za kudame nikoke wade mkono gote guliko. Muli mtino ni mama wino musikiru. Ati kumabia usiku mzia. Mbuzi za kuliko ni mama wino musikira. Bakubuza kibuzo chidemu. Ye luachi mbuza vinji nyo. Luachi mbuliriza. Luachi takubuza. Gwe ufenda fenda fenda kika kiatula. Ok katika wako ya gara ni mama wosa. Katika njaka lombulire. Olumiri, olumiri luawa. Abana. Benu mirirwa. China kugambi tuwa chitegedi. Na kugambi ya wabana siva angi. Onagenda kujana ichipapula na chimu kwasa. Ichipapula, batu sulile ichipapula kunyumba. Onago wa chisula ungo yono nyengeliko mwembo. Atina chisula unga ni mnyumba. Onoza mungoja uwe chisiru uloza kugoso sobu. Ania chisula unga atina ni mnyumba. Karike kamu wa mageza ako. Ako keka muwa mageza ako. Nesonyiwa. Ako. Yabasu mwabari gambi. Ba omusajja kulika erinnya lye abaana nga babanja olwokuze ona atwalaba etoka erikuze lyerimu akakola ki etoka etto liwoma liwoma naye teinayo likoma watunulire etoka etto teriwoma etoka kasajja bakawunza wunziza naye kwa church kuluma walumbe mwana wange ya nnuma mwana wange ona nnuma akuluma annuma kwanga mwana wani Uyo, siganyi wade sinze mwana kwesi bako kazi goli olugumba olukazi rute oyine byana bye byokere nchano sindika kunsime olukazi rute ne wesi bako kumubire ko dala wamba mganyo kwa ukana mbulunji munja kwa ukana mbubu kizibu nzo kulemererwa nyonona nzo chenjagalo kumanya Joshua okulemererwa nyonona ogenda tandika dio kuyamba bana bana because nzo bino byo mwagala na bikibikize kasasiro kati nkozo mwa njagala kubuza nze kimu kye kugamba kiri echi ona amanyita tuwa abana ekipapula kibatu sulira lwaki wakiza kumusanya amponinga okutwa okutwala abana abo lwaki wakiza tuwatuma amanyi teri tata wa abana gweta muze ngambi yabye kukola anga abana babo ekipapula kibatu wabatwala na mchaka batuma amanyi ati wabatwala lwaki ekipapula unachiwa mzee ya kugamba kiri senga obabe kokola na yabana timawati amanyi mama we namukula mu mwoyo lwaki yakugamba Joshua Muzayi ya gendo kufanga mbana webalisiwe chiri. Tuwali uo. Yali ya kendeko kumachana abagoba. Hate ya tugoba. Hali taina watandikira nziku wana soka. Katikuwa katikuwa utandika muzayi uwe hata atandika. Muzayi ya soka na nzenalimbi dauti ingamu. Muzayi nga mazo kuchingamu. Manyeli sori onkulu wadugala we wala ba. Kwa muzayi ya kugambira anga wana atagamba kubwa. Gateko ni mama. Kwa muzayi ya kugambira. Atono koso onga ko. Ono mumba senga na kugambi chinti chimu. Okuja kuna ubanga tu ulira. Kati bali bokolegana nabo ngobogamba basenga mwebali lwaki bonna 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 badenjogera nabo. Bakwesambi. Basoka ko basose kogera nange. Ni bategeza ntu bagenda kujja wona. Okakasa. Oyagala bakakasa. Oyagala oyagala playing audio za basenga abo zibayo gende wona. Ebitebali muze kugambi. Mbuzi za. Oyagala playing audio ezaba zibayo gende basenga bye bakogende. Oyagala kunkuba. Katika kukubulire. Ka kukubule muganda wo. Baganda bababiri abalasayo gedena na ababiri nayo gedena bo nesenga omu bonna bonna bagamba tabasola kulinya nsongono yabasubiza kebali nya wano agenda batta ochina ko bwino nkugambye oyagala ku playingire audio aa oyo si abo tibali mu akira ka abo bebakwatagana nono agenda begana bebakwatagana nono agenda begana bebakwatagana nono kale bekotukwatagane na ye kubulire Joshua Ogja kujia wangi yango fukamiza mavivi. Ngoneka hivida. Tasovola. Program zulu amazimano kuchana ya fea zulu amazimano. Ajia kujia. Ajia kujia. Ngoneka hivida. Ya mizara ya mizara. Ili. Katulaga ya mizara ya mizara. Kwa ya fukamiza kukakazi. Kira ngambikoye. Because kwa nabiyo na kasasiro mwere. Rebiyo nabiyo nabiyo. Tasovola kwega hivida. This is stupidity. Ena ngeenda kwe kwa ataka mwenina. Otherwise you can subscribe. You can do. Mutuwale mbuja Tujia kuwela kwa hivyo. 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 Kwa hivyo.